Ugandan lifestyle, amanyanze segawa mulishire. Mwebale nnyo kulaba, mwebale kusubscribinga na kusharinga mbozi zino zona zona. Mubeerawo ne mumanja Calvin, ne mugamba Calvin gwene ensonga achogera kochi, kwena achogera kochi. Ogwasembayo, twachalako waneno nga Fred Kajubi Lumbuye, tebannaba kumukwata. Nasoka amukolokota bubi nnyo nnyo nnyo. Simanyi oba naye lero kyamukutteko okulaba ng'omuntu gwatwala. President we mu nsonga eno agenda mwogera kochi. Calvin, osangibwa wa. Nze wendi mutundu. Mbeerawo kuyamba ababaagala okugenda ebweru, kuyita mu mateeka. Okoze obusente bw'oyagala kukyusa mulimu. Lwaki oferebwa abaserenga wetu? Oba omulimu guganyira sente zo zikuddizibwa ekyo kye njagala. Okitegedde? Yawugezese ku mirimu emirala. Ogamba twagala abantu 10. Asaba gwayo. Tetulina kirala kye twagala. Kitegeera nze nasalawo okolagana n'amakampani. Gatuwe emirimu tugendereze ku bannaffe abaagala okukola ebweru. N'ow'okuyamba. N'ab'okuyamba ku bwereere era tubalina. Bw'oba weetaaga obuyambi bwaffe bwa bwereere. Ku namba 075-798-6069. Kali, yoyo Calvin. Ensonga za Lumbuye. Kye mmanyi luli eri wali mukambwe nnyo. Kansuubire nti omuntu ayagaliza omuntu okukomera kiba kibi. Ku kiseera kino eno, wuuyo tulaba. Babuza ali Dubai, amanya ali Turkey, akomyewe Uganda, agenda Netherlands, agenda wa. Ku nsonga eyo nga gwe president wa bangu bakyeyi, ojogera kochi. Anayogeddeko n'abakulu. Bakulu wa kuva wa. Kuva mu nsi yonna, agala kumanya okola otya. Nayogeddeko n'abakulu. Bekikwatako. Bekikwatako. Ne banga nti omusajja tomulina. Bw'oyogera ku bakulu, otegeeza ku taata wa Lumbuye. Nandi ze kye nkubuulira, nze nakugaye taata wa Lumbuye sirina kimwagaza. Bakulu kyata wa. Zino ensonga zitulekemu ne mutabani we. Okitegeera? Lumbuye toyinza kugula nzigi nga toyinza kwesasulira ovasite. Mulimu ebintu ebiswaza, toyinza kukolokota gavumenti ng'oli mu ggwanga mu bumenyi bw'amateeka. Ebyo bye nabagamba. Abavubuka abo baalekerera okukola ne badda mukwasaamirira. Ati nkubuulira, abavubuka abo baalekerera okukola. Muntu obeera otya mu ovasite wa myaka 10. Walabyeko munnayuganda yenna ali ku embasa y'ettake, oba ali ku gavumenti y'ettake, wadde paliamenti y'ettake, wadde mu ggwanga lyonna yonna ettake, nti waliwo munnayuganda yeekalakaseza ku lwa Lumbuye. Oli ku nsonga za Lumbuye. Ani nkugamba. Ani nkugamba bulungi. Ati katika nkutottolere Lumbuye nkulage waagwa. Nti n'abamuwagira tebamanya ani gwe bawagira. Gwe bw'owagira ng'omuntu nga bw'olaba nti mu nnyumba ye. Oba wonna w'asinziira tewali muntu yenna avaayo ku nsonga eyo. Gwe manya nti oli ku mulalu kuba abamumanya ebyaddala. Lwaki baba basirise? Naye ate gwe wayogera ate ngwe. Ani nze nkugambye nze kye nnagamba bwe namulagula tekyatuukirira. Nakugamba Lumbuye bajja kumuzza wano. Famire yo wagenda wano kimanyi bwavu bwe bwakutwala ebweru olemereddwa okukola n'abalala bangi. Naye bw'ogamba famire tata amakanga teri yayina maka bwegatyo n'akolera vidiyo ku kkubo. Okitegedde? Anti anoonyezebwa. Oba waayeranze saagala kumanya. Nze ate anoonyezebwa lwaki mugalagako bulazi. Bwegabaga gayingire munda akolere mu nnyumba ng'abasajja bwe tubeera. Ate nkugaye nti eno woofiisi yange nga nkolera vidiyo ku kkubo. So, saagala kuyingira mu taata wa Lumbuye. N'ekye njagala okumusaba muzeeyi ng'era bwe yayogedde obulungi omwana bamuzze wano abitebye. Twagala nnyo abantu abagamba nti bali mu struggle nga muli ku ground. Danyo confusing abannayuganda. Oyina kyoyogeddeko nti ali mu ggwanga era ttake oba yali mu ggwanga era ttake mu bumenyi bw'amateeka ekyo kinako obukakafu. Yes, ate ttake gambye yamwe mu deportinga lwakuba nti ali mu overstay. Si, bano si be bamusaba. Tolina magezi geekolera ku mpapula zikubeeza mu mawanga ago lwaki otubuulira ennyo bwe tulina okukola e Uganda. Omuntu bwetwogerako ali mu kkomera nga tuli mu kambuni. Ati nkubuulira ekituufu n'abalala baleme kukola nsobi. Okitegeera? Bameka wano be badipootinze ne babazza wano bali muno bayi ku 10. Ne babeera bweru nga bali lwakuba nti oyo Lumbuye y'owerinnya. Ne bameka wano be badipootinze bakumenyera omu ku omu nga babazza wano we bali. Babeera eyo mu Buwalabu nga baleekaanira abantu bali mu kuvuma gavumenti beesubya n'opportunities bali wano bazinze mikira lwaki baasirika? Lumbuye si activist. Lumbuye tabanga ka activist bw'oba tosobola kwesasulira overseas oli mu ggwanga ly'abendi mu matema. You are a criminal, you are a guni, you are a ganga. Ati nkubuulira ekituufu kyennyini. Njagala nnyo omuntu oveeyo ng'oyogera ebintu ku bantu naye nga weeterezezza.
Sagala n'abalala babere ba victim mu nsonga bwe. Ensonga zali ayogerako ku mbeera bannayuganda gye balimu. Togamba mu kyamu. Ensonga zali ayogerako. N'agamba nti bannanga abantu bawe ssente, abantu obulamu batambulira mu bubi, gavumenti erina okukyuka. Kyogamba wabantu. Kuba naawe mwennyini otambulira mu bulamu bubi. Oli mugwanga naye nga tosasulanga n'ovasi, teki ky'otugamba. Kati gwe kyogeza kutegeeza nti gavumenti y'ettake yamukutte sosiyo. Yes, gavumenti y'ettake yamukutte ku nsonga z'ovasite. Okitegeera, niwe waba amukutte ku by'okwogera ku Pulezidenti Museveni, nini besanga alina emisango bwe gityo. Naffe tumubuuza waayi kiggula luggi, walemererwa otya okusasula ovasite? Nkugambye abavubuka abo baalemererwa okukola n'abalala bangi. Bagenda mawanga ago, bagende bakole nje, njagala nnyo ogende ebweru okole, gwe mulanga gwaffe. Weekulaakulanye, Uganda bw'eba yakulemmanga walemererwa okufuna omulimu. Bw'oba ogufunye ebweru, beera mukkakkamu nnyo, bizimbe byo bye biba bituleekaanira, mamotoka ko ge gaba gatuleekaanira, mizigo gy'abapangisa gye giba gituleekaanira, nnimiro zo farm. Dani gwo kutwasamira ku internet. Ate binabaleekaanira bitya? Na mbutuufu alaga nti tali sechuwa wanako mawulu. Andi gwe bw'oba wava mu Uganda n'ogenda ebweru. Njagala nnyo by'okoze bye biba biri making a noise. Okay. Konze kyakujja wano mulimu. Ndi tolina mulimu, tolina by'okolawo. Abasikinga asayira mu kulwa ebisi yagera tubalaba gye bali. Ne bw'oba vava wano ng'ogenze bweru kukola. Ng'ekyakutwala CBC yaga. Tolina kyokoze. Badda ku internet kwogera nga bannabyabufuzi. Okay. Bw'oba tewagenda bweru nga tewuli ku political asylum, kiki ekikwogeza ku by'obufuzi? Wagenda oyina n'employment visa ya bwakadama, tulage biki by'okoze mu mulimu ogwo kye twetaaga. Ate na bagenda kubeera ba victim, odde wano bakukwate, famire yetuleekane. Gwe wenna nga tonnalaba munnayuganda yenna agenda wa Lumbuye. Ng'olaba famire ye eri Uganda tesobola nagenda yo, mawanga ago mulekerawo galeekaanira. Kati mu kiseera kinene, lwaki ate batandise omuwaayiriza nti yali bulooka wa bamalayika? Kisoboka nnyo ate yali akolayo ki? Kisoboka nnyo abavubuka abo bonna abali ku visit visas nga bw'olaba ebijja e Dubai, ebyo ebyeyerusa nga tetumanyi emirimu gye bikola, bikukusaba nnyinaffe ne batuuka eyo ne bibanyiga mu bwamalaaya. Ekyo kisoboka nnyo ate yekka yakikola. Saakunyumiza ku mboozi y'ettake. Wajinyumiza. Abawala engeri gye babalimbalimba emirimu ne bagenda ettake ne badda mu bwamalaaya. Lumbuye yabadde akola mulimu ki? Abadde abeera waati myaka kumi engatto. Ekyo kijjukira bulungi. Ate ne guno ogugattako. Ate aba ku tembeya engatto gw'omuzima y'okutembeya mu ddungu ssente abadde afuna mmeka. Naye ate tuli ku Lumbuye. Naye information yavaayo neraga nti waliwo n'abalala abaakwatibwa. Lwaki tupointinga ono yekka? N'abalala era baakwatibwa ku misango egy'enjawulo. Buli munnayuganda yenna avaayo rating amateeka mu mawanga gyali. Nze siwagira mu mumenyi w'amateeka. Adizibweka. Okitegeera? Gwe wenna oli ku kyeyo wagenda kukola naye oyingidde mu by'otategeera. Olw'okuba otandise okulaba views z'abantu bataano, abantu abo bonna abakuviewinga. Lwaki oza tebeeyogerera? Bakuteeka mu katego. Bwovaayo n'oyasama n'ovuma bino n'emanya nti gavumenti ebeera gavumenti. Naye president, ku social media abantu abasinga obungi naddala abo b'otwala balaga bali ku side ya Lumbuye. Oba gwe olina ky'otalaba? So nze sibeera kuwa views zange. Bwe baba babuze bonna nze ata mukono mutuufu okubatereeza. Bwe mba obeera ku side ya Lumbuye, nze Lumbuye eky'okumusiba sikiwagira. Naye ekya Lumbuye okukugamba nti yava ku mulamwa gwe mulimu gwangu weewe weetereze. Kati gwali oyagala bamudipootinga, wadda wano akole ki? Wano nali njagala na kumusabira visa kata agenda akube obwakirina. Iye Lumbuye mulaba musajja akyalimu amaanyi. Ku emyaka kumi waba yagimala ettake nga tebalina kye batulaga kyakoze. Omuntu yenna nga tannatandika kwogera kino na kiri, mubuuze okoze ki ku kyeyo? Abamu tebogera. Ate bw'aba tayogera aba akugamba ki? Naye tulaba. Kati bw'aba tayogera mugaye nyamaza, n'ebyo byoyogerako nyamaza. Okitegeera? Twagala kuzimba environment na community eraga biki byekoze Dani okwogera ebigambo. Bwe tutunuulira abantu abavuddeyo okulwanirira Lumbuye, tulaba mu nkunyingi muwada zaaki, abantu abo kye mmanyi. Bamanyi ensonga nti Lumbuye talina musango. Abo bonna banoonya we beeripa. Olwedde bamanyi. Olaba baavaayo kulwanirira baakuba Katumba masasi. So abo bonna banoonya we beeripa. Okitegeera? Ebintu byonna ng'obiraba mu bannabyabufuzi. Okay. Manya nti bo banoonya simpase. Tebalina mulamwa mutuufu gwe babeera. Lumbuye abadde ng'avuma abantu, abadde abika abantu, babadde luddawa. Lwaki bulijjo babadde bamwegaana kati bamulwanirira? Bulijjo be bamukozesa. Kati ku nsonga za Lumbuye gwe nga pulezidenti, kiki kye wakozeewo? Olwaleero nza nti ng'okwogera n'abakulu ne mbaga musajja mumulina.
Abawa. Baba kuru sibogera mumunyize mukuntura abeli abenu nze sijja kugamba bakuru kinza bakuru abaga nacho sikisiga denga cha manze abakuru nayo gedde nabo nimanga katumuli ku mulenge ushitegere mboke ivuga ngaladu batanso mboke ivuga ngaladu ushitegere ne asagala kukukubulira mazimo yagala kola chi wagala kuyiwa bantu kukubo. Nenze chengu genza bakuru na yogedde na bone bangate kasaja tukalina. Na yechi mele chaku higa na chaku labi lako mwemwe na. Bobo wafaku mwela mwogu wakutu wala famile jaku firwa. Oshitegele. Uruwani sabi gamba basaja uruwani saba mundu. Uliku authority na protocol. Ulikuwasa mafua. Chitegezo mtu wabele mweruwe kwanga tabela safe. To inawo menjera mateka na wabela safe. Nze ntunulira bawala kati abayingide mu politics singa wagenda kukola olemeddwa kukola kuteeka emmere ku meeza yo olyawo oli ku kino oli ku kiri bajja kudipotinga bakuze wano tunulenga akayoga kati ogamba abasajja bagambe bamuyina naye ate fege tuyina gala kagena Netherlands adi nze nkugamba nze nga baba mugo balwaki abamutwale Netherlands tebatulaga wawali tebanna manya wawali mukolera ku muntu ebipapula bya Netherlands ngate musobola ku muntu ukirira mukolerera mpewo oli akugaya twale Netherlands omuntu gwatala bako okay nabo benyini bebuza government mutubulire wali ani gwe batwale Netherlands kati mu bufunze ensonga zokumanya Lumbuye wawali ogenda zingama ngate wali kamera ngate wali kamera nkubulire ndi abasajja ebangambye ndi webaka munyigire ntula we wano ushitegera nechi bere cha kulabirako murekerawo kuogera yogera bya mutategera bajja bakwata babaziwa kati Lumbuye wanatebo nasigala ku mulamwa omulamwa gwenjogerako ngakuli ibi byakola kibya badako ebibe chicho mulooleza Lumbuye nja kumuwagira era nzo muwana bajjo kumufunira visa agende kata oba akola bwa security oba yera munnyonyi oba akola bwa waiter agenda akole sente. Okay. Oshitegera alabidira abaana balabidira famire ye kyekya makuru dani okulekana kati ali awo naleba muyisiza nakabo omusajja abadde ne information ya government abadde eita government namba mu musondera kabo bamusondera emitwalo ene ejja dola okenda wayo ejja chabu bafere babbi abo bafere babbi eneja dola bamusondera jaji anti lawyer yasabye mtwalo musamu muluko mbuchi zaki za kuwoleleza musajja zaki abadale kanga tayina ba roya bani aba mu information ekintu kino kinene muli awo muli mukasanyo ka government nababbi nabo oli yagenze take ku bintu bilala nnyo ne yabuke daga mambo yagenze ku nsonga yagambye nti Robert Chagulanyi senta myamu obuyinza ogenda okola ku nsonga ezo zonna nga parliament ne sente za government zeza mutwala ku nsonga za Lumbuye oshitegede katika nkubulire kino bana Uganda che batamanyi politics gwe bobo kyalowooza nti mazima okyabula mu gendo deyo yonke bere lya mama wo zaaka kugambye nti ngenze take ku nsonga za Lumbuye sente zimututte take sente za government ya Uganda ushitegeda bulungi sente za government ya Uganda project yagende deke take ku ya government ya Uganda na yakugambye ngenze ku nsonga za Lumbuye awala na government ya Uganda Oshitegede zake alita ko olwalero nenga government ya Uganda ya sponsorize buli kimu government ifa abantu government ya Uganda sento kuva mu parliament oshitegede baku bantu sento kuva ku parliament ngane muzayi musaveni asainize konti zaka gende take oshitegede ne yakugambye ngenze ku nsonga za Lumbuye kati gwe mubate wayonka bulungi dayo yonke gwe bonatege bontanga tonatege anti politics kazanyo ja kwezo nga nezu zaku nanga ku kansobe demo ushitegede chogamba tasobola gene nafu no bude nakola ku nsonga ze nkugambye zake bakute Lumbuye mukasera ke kam zake bamuwadde sente parliament ne babakabane agende take kati mwe kababa budise kazake yagenze kuogerezeganya na kasajja government ya musaponsalinze kati information igojija ande zenkobuli de zaka kugambye byakwataganye bitya bagambye ndi zaka yasa sudeko ticket aturage ku visa ye kuba visa bako papas ajiraga abantu visa bako papas ogenze ku kyalo ogenze mu orientation conference ajiturage ne batulaze ngali mu conference abazungu bali nabo yee kanya nze kugambye zoso nali ku mission za government toka neta manyi Lumbuye wa
kugambye bwatayo nkabulonji yekka yagenda okubeera victim mu byobufuzi ekisembayo Lumbuye ali mu Uganda alitake nza akubulira basajja bangambye bamunyigira ensigo naye nkyasirise nebulira jasirise kubanga namugamba Lumbuye ne mugamba muganda wange bine bintu byolimu wamugamba ku social media bakusimu twasoka kusimu Lumbuye gatawuliriza Ne mugamba muganda wange bino jakubyejjusanga wagenda kukola naye olemereddwa n'okuteeka emmere yo ku mmeeza olwaleero bano bonna bonna abali wano ku internet abakomentinga obubina abavuma nze Lumbuye namugamba ng'omu ne mugamba muganda wange omusajja bujja kukukwata abantu b'obadde obeera nabo lukumi bali liddawa nga tetunnalaba n'omu yenna kukomera 15 mutwalo ku live emu nga tetunnalabako ku ground we yettake muntu yenna yeekalakaasa Ushitegede. Na ye nga wankusibula. Evi gambo binyeno manyanti. Abantu bagenda kuwa attackinga. Ya te katinzoni ya mazimoga attackinga. Hii ya te mazimoga te yagenda kola. Uruwa lero talimu over stene sende ya lime lirokuesa suri na wavera. Obigumi debyo na. Ya te mkugamba mazimagwe na wevere yovera mova stene oleka anoja kutubu ulira. Duwa jito usasula kutuze. Ule mbele duwa nukweko lirero ya gala kuruwa nilira balala. Okay. Ii, kuzi chiswaza nyo. Okugama nchi ogulira abasajja abalale mmere mawange. Bweru nga nawa abana bote baina jenalia. Wande Lumbuye ya kwati bwa. Era sigara li mikono jonga president. Yes. Ate cha buswavu nyo kubanti ali mikono jange. Nenga te yasasu rovasite. Ali muovasite wa mwaka mulamba. Eh? Gwa ine vyo kuoza. Ati chiswaza nyo musajja abadale kano. Sobolo kutura katebe no guro rujinobela na abantu mitwalo kumi. Ngato inza kubadja musende zikusasuli rovasite. Olinama gezi knowledge kubulichimucho nagwe choro oza wano. Nenga tosobola na kuesa suri ya butuze ni passport ya kubwa kwa mbolimu vya bufuzi. Kati anadako. Kana kazanyo kabasajja bagezi. Yaba inamu kubongo. Kwa sembe wa menya basatu. Owe karangaro, penge, kati anadako. Nze nkugei badja kubali itawa. Tetuongira vya mabino kubanga basajja webatuza. Nemanga anja alipe bagero kunda konji gesiko. Zati nabagamba. Nembaga government, bisere vya bufuzi vya kwako. Ketulimu bisere vya kola. Nebo mba mchari mbia ufuzi batia kupanyi gentura. Okay. Yes, sebo. Kale, buwa manyadako. Nzamu manyi. Banange, ya manyadako, katukwadaganya mumboze dako.